Ucrânia. Enkuba etonye ba eri mu kutonye munda President yayogera ekiseera kino nenge enkuba eri mu kutonya ekyo kye kiraga akabonero ak'emikisa. Sharing or liking, sharing or liking, and come here over to. Yeah.
Fako, mandi bade muri burungi. Naye ndi clearance bagicyusa ne bagicyusa.
kuba Museveni agala musigale nga muli yala ekyo tugenda kikyusa nga nakatonakazi Uganda, buli milioni ya sente, emitwalo chinana jiita Busia. Buli milioni kumi, milioni manana ziita Busia. Buli bilioni, milioni runana ziita Busia. Na yemwe, Museveni agala makumi nga muli bavu chokola ne clearance ya jijao, boda amwebelenga tebaka sama abana bawano. Chigena kuchuka mudemu mukaka walenga we mwino kukaka wa ejirala abana ba Busia jagala mumenye kufana na konga Buganda okufana na anga Busoga ne walala yona namwe enyanja wa neema janji baji bajako kati Museveni ya jiwamba ajikolera mwiye na ba China na bantu be Museveni ngenda badize nyanja ya mwenalo muchegede bulungi nyo muchegede bulungi nyo so njagalabwe mba mulwana njagalabwe mba mulwana mumanyeti mulwani la golodi wa mwe njagalabwe mba mulwana njagalabwe mulwani la boda ya mwe Museveni yali abagala singa muri balondi singa bano wali wa madwaliro singa bano wali wa masomero singa bano wali wa gudenunji ebirayi fanana ebicho finally katika nabana bibabulidi mukampeni banebesa okubiba kabaliona nebino temugenda kubifuna nga jasi muyimiride buyimirize twagala kujja ko Museveni njagala babulira abaana ba Busia nze size wano kubaana babululu tetuli mu kampeni ya kulonda nkiddamu tetuli mu kampeni ya kusaba bululu wano nkiddamu tetuli mu kampeni ya kusaba bululu wano tuli mu kampeni ya kugoba Museveni ne familia ye ne bambiba nkonda abaana ba Busia abaana ba Busia nziramu njagala mukiteeke mu mutwe iwano wali mu gold asobole okukyusa obulamu bwa buli muntu yenna chokere nyo na Museveni ule njaga mugambe ono gold siwa Museveni ono gold siwa Museveni ono gold siwa ono gold siwa jeleji ono gold siwa muhozi ono gold siwa babongo ono gold siwa sodo Yeah.
abada kode safia ngajia ngalaba muku nganye ngataya bantu wabili kubaba satu na mwenamu chamusa sana njagala kubaza mwa manyo lunakuluwa lero mu 2020 museveni yata bantu wali wano umana gwensaze wano bamu kumamasasi na 18 November nenge kubaza mwa manyo Museveni ne mutabaniwe nabo bachalibe bonna twaba tutte mu International Criminal Court Sabe sabe sharinga orayikinge sharinga orayikinge sa sharinga message present ne dawe za abantu ba Busia bakole wara to arrest nga Museveni wanawa musanga ize chiche muino kola tuli wano olede mabuli de tetuze wano kunonya bululu kuba matulonda da eranzi ze wano kati saa zino ndi mukogera na mwenga president wa Uganda gomalonda Nazona Museveni ni tumukoba Mwanabye echabade busoka Mwanabye echabade embarara Mwanabye echabade kasese Mwanabye echabade kabare Mwanabye echabade fort poto Kati njagala mumanye tugenda tubaisa mwe gali mwenanga tubazukusa Katubazukusa Katubazukusa Gatuna sukusa. Njagala mwena newe tuba tugenze musigalenga muzukusa balala. Njagala mumanye timu 7 atia wade okutayo mtu nomu. Kubanga bageza na to mtu. Tuina evidence ate tunonya evidence. Na tebe chinala. Njagala musigalenga mokola mumulimu. So that watuna agamati kati sawa ya kusimbula Nga mwenamu simbula Abedu siyagama simbula Abedu nyagama simbula Uganda yonagama simbula Katukono umusebe ni nalo Yagala kumaliriza Gamba sababa chalibangi Bana basaja for a long time Bawa deba tufude mbufe tuliba yae Saba, betuna aba tusimu denga tuke na kuja kwa dikteta Tokiri za mutuwe nako na fujo kono na rinyari ya fujo Tokiri za, ulila Kati sawa zino Tuliba njinyo, tuliba bubuka, tuliba banda, tuliba rasta Na ebuli wetuita wakubatu wakala Yagala kuba saba Musigalenga muteka eche chikono nyi Temukiriza muyaye na kukwata mu bintu by'abantu kubaba tubajja kuloza tuli bayaye atenga nze chali wamengenda kubera president wa Uganda nalo naye nyagala nga nawe oberenga weisanga Bobi Wine nyagala nawe oberenga weisa gana mbeshe nyagala nawe oberenga Bwana kutunulira kabala bekifananya cha Bobi Wine. Bamanyeji tetuina tetuli bayayi. Kubanga babebi batuwagira, abakuru batuwagira na bazeyi batuwagira. Ekisembayo. Kwe muba bomera banga sawe tuse. Tuwajja kubera okulanga kulala. Bano badikiteta mumanyi bwe babajjako. Njagala abana be Busia musigalenga mumanyi jino kweka la kasa chiri mumateka Njagala mumanyi jino kweka la kasa chiri chi Ekisembera yodala Njagala kubabulira Mula baba polisi abo Mula baba sirikale
90% kuba sirikale ba UPDF ne ba Uganda police bali kusaidia fe. So namwe bemusanga ba sirikale na ba police mubabonge ko. Mubagambe tujja baleramu. Namwe ba sirikale na ba police bali wano. Na kibagamba da nera kibagamba kati titwaba subiza mukola nyo mutukuma mukomezi afi betuko ba Museveni namo musala kwa mwengenda kuongeza asoka inatuna 1 million eleta kwa mpaji ukizama wa sirikale ne abayu PDF abali wano namo abapolisi abali wano omuntu abasirye muyala bamuita Museveni sawa zino ukumala emyezi abiri mwena plus Museveni yabalemesa okufuna musala gwamwe omusala gwamwe jeguli zebulako katono kutekako signature tugobe dikiteta Yes, we andaba alikulu juu TV ekisera kino president amaliriza wano ebusia. Yes, muzikirize noze ne mwamba ko ne bwentema tujja kuba tuddamu mukama abankumire ekyo nako olulungi era nga mvudde koko tujja kuba oyo na munyi w'omuntu yena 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 atambula okubanga ava wano kyekyo kyenyinza okugamba mukana wange ekumide ku juu TV. Yes. Yes, munayemu. Yes, banayemu nzikirize kamberekereze mukama abankubire eranga bwendo bwenchikoze eranga nange intemye bwendo bwendo.